Progen Media TV tubebaza yonaje msinzida okubanga kumukutu kwemuli fetwa kugamba tuli objective tukuwa buli story egwa egwawo mugwanga sorry buli story egwawo mugwanga tujikuwa obayani obayani tetuina side je tugwa nga olunaku olwaleero amawulire agaakagwawo amachaga leero gegamwa na mulenzi amanyiddwa nga Ashrafu Ashrafu ono nga bodyguard wa Francis Zaake fena tumanyi MP wa Mityana era nga yetano wa Bobi Wine oshegera mu rally zizino MP Zaake oyogwe bakuba amagulu esaawa zinatambulira ku miggo onako olwaleero ekaleerwe ku macha bodyguard we amanyiddwa nga Ashrafu naye bamutomedde era kigambibwa okuba nti military patrol ye mutomedde era amenyese amagulu ezo zebaita updates ezigena maso mugwanga fetukuwa ebigwawo likinga commentinga tujja kuba tukuwa updates ezifollowinga up in a story.